Nkuleetedde. Nze muno. Nze muno njagala nno okunyamba ku nawe ku munnyu. Kuki? Mbalesa ku munnyu. Ku makya gano. Anti era nina gwenfumbafumba wali. Mwana gwe nno naawe. Wanzijirira. Anti waliwo nafunye omugenyi atazuzanye. Wagwe mwana wani gwe walese. Muwe breakfast in bed. Mwana linda. Mwana wani gwe walese nga tolina na munnyu. Owange. Naye bana tutomera. Mpulirayo. Ate otaba na munnyu ate sigana kwetikka. Siiya. Aha. Senga ofuna ddala amajaani. Gumalina. N'okutujjana. Omusajja asomba. Ate nze nfumba. Asomba abaana b'abandi n'obaleeta n'obayingiza mu luzigo. Mbeera ddala ku majaani. Kwata. Genda gulako amajaani g'oyagala oguleko n'omunnyo. Aguleko ne butto. Namba bbiri, gwe namba bbiri. Nabagamba dda olwo kasasiro mujja mulya. Mujja mulya. Sibi nawe oyo landiroodi wawe oyo binnyonkondo nze tombuuza. Oyo kasasiro mujja mulya bwe muyiwa wano. Obadde kakati bwe mukuŋŋaanyiza wano ebisasiro mutaddemu n'amazzi. Enswera zonna ziri wano. Kati mbikujjawo nga wafaanana watya. Ajja na kuyingira mu nnyumba. Ayomba ayomba oyomba. Si buli bw'azimba ennyumba kyabeera bw'atyo. Alangira nze waliwo yalangira oli namba emu yawali ku zino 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 empya. Nolwo balulangire lulina nnyo olujanja lulingiririza ebitalukwata. Omusajja yalangira omusajja oyo. Maama mama mama gw'omanyi omuntu nedda omuntu alina ennyumba ye sazina naye ate okulangira si ekituufu ennyo. Si kyekituufu ati waliwo abantu ababeera nga tebalina magezi. Obuyumba kali obubeereko obuyumba. Nze yange ennyumba ogyala mwensula. Nze nagyeyira pulasita wansi. Yagaana okuba fulowa. Omuwakumanyirira siba ne gundi gwe wavuddeyo nga tosibye mapeesa. Engeri gy'ensaza gyaza ne ŋŋamba kaneeyire fulowa naye n'akasajja kalangira ennyumba ze zaali zitonya ebbaati lyeri lyonna lyakola liti. Kati nno linda genda ogambe muwala oyo omukazi wo gwe wayingiza aleme kwefulumya wabweru kuba bw'anaamulaba agenda gatta obukopi n'obuki byonna abimutikke nze nkubuulira. Mujja zifuluma. Namba 3. Aliwo namba gwe namba 4. Ndi namba 5 eri. Namba 5. Nkubanja sente meka. Omanja. Omanjayo 12.5. Kuzaani. Kuzizo. Nga weebase ofuluuta mwenna mugezze wajja oli otya ku nju zange. Wajja ofaanana bw'otyo. Enju omutali mmere era omutali mmere ozikolamu ki ne ntuuka n'okubanja ebbanga lwaki tozivaako. Gyendi. Namba 3 njagala sente. Sente? Njagala sente zange. Ono namba 4 namba 3 akyali eri akyebase. Mu nju enju zange muzifudde za kundeekaanya. Kuleekaanya batya? Mu maka wammwe mu famire zammwe temuli alina ku nnyumba nti wuuno yazimbayo ennyumba. Mwenna nze mbajjunye nze mbaliisizza mwenna munyiriridde ku nju laba enviiri z'osiba ku nju ezange. Landiroodi enviiri ziri ku sente zo? Kakati kwegamba teziri ku sente zange bw'otozinsasula olwo oba ompadde olwo oba ompadde. Enju ezange kwe munyiririra wajja wonna osiiwusa olinga akakolwa kyokka kakanola waba otunula nze nannyini nju nsiiwuuka sente muzeefuze njagala sente zange bwe mba temusobola kumpa sente enju muzifuluma zabajjajjammwe oba za kitaawo omanye ebbaati omanye babayimirira nga bagula ebbaati omanyi babayimirira nga bagula siminti oba omanyi babayimirira nga balamuza musumaali. Enju muziveeko muziveeko njagala sente zange siva wano nga tonampa sente. Siva wano nga tonampa sente yakyo obumwa ku nju kuno wajja bw'otyo ekiki yanguya yanguya azimpe naawe njagala sente zange. Njagala sente. Naye ogenda kumpaamu akabanga katono kuba zange tezinnafuluma. Teri kabanga, teri kabanga. Omwezi gugulu gwakajja guggweko. Tetunnamala kuyisaamu nnaku ziwera. Teri kabanga. Enju zaani kwe mumanyirira muti. Njagala sente. Ekyo kiki?